Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tonzisatu tifama ekintabuli ky'omuziki. Hello. Sebo, amanya n'eddoboozi omukuja mu puroguramu Sisimuka. Tuli mu ndobeso, watuweereza ka message ng'oyagala tukuyambeko. Oh, muganda wange, nsanyusa okuwuliza, muganda wange. Kati muganda wange, obuzibu bwe nnina, nina mukyala wange, twafunamu obutakkaanya, n'anoba. Kati mu kunoba nze nesakitwala nga kikulu. Mu luvannyuma lya bbanga nga lya mwezi awo, kati ngenda okukebera we nali nateeka ekyapa kyange ekyettaka wembeera, nga sikiraba. Ekyapa nga tokiraba? Ekyapa nga sikiraba. Kiri ku ekyapa kiriko yiika 2 nambirira. Wangi? Kiriko yiika 2 namba. Nga nkinoonya, sikiraba. Ngezaako mukubira amasimu, tewali n'erimu gye bakwata wadde wadde. Kati njagala kumanya ddala oba yagenda n'ekyapa kyange. Eh. Kati gwonayogerako naye nga tumufunye? Nja kwogerakoko naye. Kale, beerako ku simu, tovaako. Kale sebo. Ku 96.3 Bit FM, ekintabuli ky'omuziki. Katulabe ow'ekyapa ono. Yiika 2, naye abakazi muli babbi. Kiki? Kubba kyapa kya musajja yiika 2. Eh, olwo manzibye ennyo. Hello? Ewaka woolinzije, mbadde njagala kulabamu twogeremuko, waliwo kyenjagala onnyambe. Ndwaliro. Eki kyobadde ki? Ndi mulwadde. Oli mulwadde? Mbadde wano ewaka ewuwo nga nkunoonya. Ng'ogamba otya, ssebo? Anti kati ate oli mu ddwaliro. Ana nti eyinza okuba nga kyoŋŋamba nsobola kimalira ku ssimu. Ddwaliro ki? Mengo. Kakati kambuuze, nnyabo. Ssebo. Mbwe ekyapa ky'ettaka kye wabadde ogamba nti oyagala kukikuwamu ssente, okirina? Ate mu ddwaliro giriwaka, naye nga nkirina, naye kati mu ddwaliro saatambudde nakyo. Ee, okirina, e? Eh, nkirina, nakiteeka mu kifo ekikusifu okwewala ebiyinza okuddirira, naye nga nkirina. Kanti Ate kakati ssente kyali nzeetaaga. kyani? Wangi? Kyali kyani? Ekyapa kyali kya taata. Ee, kati gwe tekuliiko baganda bo balala? Baganda bange abalala kwebali. Kakati ate nze njagala kuwa ssente. Sente. Anti kati nze njagala kuwa ssente, naye baganda bo abalala bo tunaabakola tutya? Ate kati gwe bibikwatirako awo? Ekikulu kasita nkukwasa ekyapa, ekiro ebirala obeera oyagala byaki? Kiri mu mannya ki? Amannya gali mu ga taata, naye osobola okikyusa n'okizza mu gago. Ee. Kati nkuwa, okyagalamu mmeka? Nze sente zenjagala awantu wanene, okiwulira? Eh. Naye engeri gyeno nti njagala kutula mangu ddiiru, sijja kukaloobiriza, ojja kumpayo 30 million. 30 million? Yiika ziri meka? Yiika 4. Ee. Kakati tukwataganye tutya? Mu ddwaliro oli ku kitanda, bakuwadde kitanda oba ogenda vaayo? Ngenda kuvaayo. Kati nkuziremu kubireko saawa meka? Nkubirako mu ssaawa 2. Eh? Mu ssaawa 2 okuva kati. Naye ng'okirina? Njogera mpola mpola, saaba kuleekanira balwadde. Nkirina. Kale kale, ngenda kuddamu kubireko mu ssaawa 2. Kale ssebo. Kati sibitegedde. Papa obulira eri oba agamba ani oba abadde amugamba jjayo ekyapa ekyo bajja ssaawa yonna tukigira ate agambye ali mu ddwaliro. Mukazi munnange ono answazizza. Yabba biki? Oli agamba yiika 2 ono yiika 4. Tamanyi kusoma kyapa. Bw'oba nga onyugunyiza tubeere steady. Gendako mbakubo bagala kisoma kitya? Kiri mu mannya ki? Oyinza n'okubba kyobbye nga si kiki. Nga si kino kituufu nga photocopy. Katonda ayina ki? Ayamanyi kuliko yiika 4. Ye bw'alaba ettaka. Alipimisa maaso. N'amanya zino ziri yiika 4. Kati ate ekyapa tamanyi kukisoma. Abakazi bannange n'abakazi nga muli babbi. Naye ate awo tuba tetubbye abantu babba kalina aliko emyaliriro 3. Simuka buli ku makya. N'omukunja Nakachwa ne Amoto mu balanguzi. Endobeso ndowooza mugiwulidde bulungi mwe mugiteesaako mutya. Mukazi wuuno mubbi tamanyi na kye yabba. Ssebo bw'aba tamanyi kye yabba tajja zimanyi. Si nyweza mukazi munnange toto. Kansala Jamire Entebbe wabula abakazi temukyaswala kati muswaza buswaza. Ssebo wange oba ofuna special n'owa poliisi mugende munyweze embwa eyo nga tennava Mmengo. Ate mukunja okoze bulungi naye mbadde muliŋŋamba ninga tomulabula tomulabula. Bannange genda okwate embwa eyo ogitwale bagisibe. Kale bannange abakazi mutama kale wulira. Ssebo gwe ofunemu bukadde 3 busatu naye nga ettaka lya muno. Bannange abakazi mwakulawo we muteraba muli bakondo super. Tumiddeko Captain Nsimbi Mayor Tubbi, Kansala LC5 Sekura Majanja, Mami Nyumulongo Kansala Tubbi Nakaseta, Mwami Elia Ule Kansala Tubbi Nakazimijinje, Kansala Tubbi Muwada of Uganda, Kiwanuka Francis Kazibwe Chiwasha LC5 Kansala Woodlands Town Council, Honorable Baby Shine, Mase Kumidi City Arcade Chikubo, Kojange Senyonga makanika wa pichi Emijera, Teacher Maria Kusavio, Mama Namirimu Ekisule, Mama Halat kujoine Entebbe Mayisenga, Jaja Diva Tunge Chalani Busisi ne Mami Margaret Dumeka Mochakwebali. Mukunja wanje mwebale tuweereza. Kale nnyabo. Yenze birungi ebuwambo. Ye bbiiru. Yenze birungi ebuwambo naye bannange omukyala naye yeebereramu. Agende bamulagire bulungi ekyapa we babiyita. Kati nange abasiimanyi naye naye ali awo atakwatama bajja muwa pulezidenti. Ate batono amuwagiddeko.